lifestyle. Akati Bobi Wine bamuyimiriza okubeera nga ayimba mu bivulu ebyenjawulo mu ggwanga erya Uganda. Wakati mu kumuyimiriza abamu ku bakulu abaali bapromota be baliko Bajjo kosa ne Abitex. Naye njagadde leero tuddukanyeemu ku kiki ekyaliwo nga Bobi Wine ayimba mu nkuka omuntu gwegoyinza okugamba nti ogwasembayo. Kyali kinyovu ate era kyali so superb. Wagizi wali bw'amaanyi, enduulu nayo yasaanikira olubiri, munjogera ennyangu olubiri lwawuuma. So Bobi Wine wakati mu kuyimbira abagizi be amunnange bwe bityo bye byali, naawe sooka obyetegereze. Olwaleero munnange nga music industry ate ekutte direction endala. Edda abantu entalo bayinanga za music ne bayimba, abawagizi ne basobola okubeera nga basalawo ani asinga. Nonno mu biseera ebyo twalabira bato ya Bebe Cool ne Chameleon, ntwala ne bato ya Bebe Cool kosa ne Weasel ne Radio, ate ne tulaba ne bato ya Bebe Cool kosa era ne Bobi Wine. Bali ku stage ng'ekibaawula sengenge, naye nga bawagizi baabwe bonna bazze. Tewaliwo lutalo, tewaliwo kajagalalo, tebakulimba nti waliwo omuntu eyalumbagana munne nga bba mugamba lwaki owagira gundi lwaki owagira gundi. No, lwali lutalo lwa ndongo. Kale ze ndowooza bato ziri erethe kasita zibeera nga za ndongo. Bato esembyeyo Yasindi kusane Shiba Kalungi. Bano nno basobola okubeera nga nabo bwetulinga, naye endongo yasobola okubeera nga esalawo ani asinga ani gwe basinga. Kale baali ku stage yemu, onayimba n'avaawo, n'oli n'ayimba, n'ajja n'oli n'ajja. Abawagizi nga bali weewamu. Bw'oba osasudde VIP tudde wano, Wasindi naye waali, Washibayo bano n'oli waali, era ne biggwa abantu buli omu nadde ewaka kubanga buli muntu yayina music. Kati munnange byawukanyeemuko n'omulembe guno, naye anjagadde nkuleetere munnange ako katambi ka Bobi Wine ku byaliwo. Nze Ssekaba Mulishiri.
ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 070 9 6 8 oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo, nammwe abasajja bansindika njake n'oba mitala w'amayanja lijja kuba nga libeera delivered wennyini wooli werijja okuba nga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe